Seggulu ligamba enkuba tegaana akagenda kalya tekamanya naku oguzzanga ku busenze omusango n'otoguzza ku butaka. Bannange tukkirize kiwanga kya musenguse kive bandikiziise ate kigwa ku kkubo. Nange kancacancenga ow'amalibu alonze erinnyo era kancacancenga oli akimezezza okwenjala nti ate we siikoze nnaawuuta. Siikigambire mukasse bw'ati ayolekedde okukigambira nnyina. Mutuule entitibbwa mirimu ze yatuula mu ndejje era mutuule enkaabirwa okutujja kutuula ku mutwe ogwange gwakubalojjera kyeya kya ssana engeri gye kyeberengulamu obuliro ate n'engeri enkolo gye zitwalamu emmere okwagala okugimala ku lujjuliro nga bwe kiri nti olumala okwota lukugira lumansa amanda gy'obeera nti we lulikonako lulisavuwaza nasswi. Bannange kandabiko okubeetegula ejjanzi lyetegula mukazi muzadde bwentyo kanne yabye mu mpya z'ababazi ezitoosa bakyazi. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere neddira emmamba kakobozi akabbiro gongolo nakawuka nzaalwa baalugava abamalanga abava mu ssiga ly'omutaka ggere emalanga ssese. Abassabo ne bannyabo njagala okubategeeza nti gwe naagala okumanya ku lulimi Oluganda ebyafaayo obuwangwa n'ennono eby'Abaganda munnange ojja kujja mu inbox yange osomesebwe ne fiizi nazo nga bw'ozitegekaawo osomesebwe kubanga bino bye mbasomesa ku sirabaasi oba curriculum byonna bibateekerateekera abaana abali mu ssomero tibiriimu. Ebintu bya Buganda tusigadde kubisomesa no ku mitimbagano nga tuyita ku mikutu emigattabantu. Oyita kasalaba 256 751 47 69. Ebigambo bya Apollo Kaggwa bikulu nnyo naddala kuba tubyerabidde. Apollo Kaggwa ye kennyini mu bigambo bye bwe yali awandiika ekitabo ekiyitibwa Empisa z'Abaganda yagamba nti bazzukulu baffe bajja kukola ebyo ebyettende ebisukkulumye ku ffe bye twakola. Kakati ebigambo bye bikulu nnyo okubikutegeeza ano ku mutimbagano era njagala kubisimbuliza mu kitabo kye eky'Empisa z'Abaganda. Ebigambo bya Apollo Kaggwa kati mubuze era mugenzi aliko Katikkiro wa Buganda mwana wattu bikutuusiddwako si mulala abikutuusiddwako abikutuusizzaako ye Reverend Father Ben Lutaya Nsibambi okuva e Bungereza. Ebigambo bino Apollo Kaggwa yayogera ku maato ga Kabaka. Yayogera ku maato agaakolanga ejje ly'oku mazzi oba empingu ya Kabaka ey'oku mazzi. Gano ge maato ago. Waliwo eryato lye bayitanga Kiwanuka ne Namutebi. Ago gombi gaakuumibwanga gabunga omwami w'ejjungo. Era ng'omwami ono wa Mmamba oyo ye yabeeranga omukulu w'empingu. Naye Kiwanuka lyabeeranga mu kyalo Nakubijje ne Namutebi lyabeeranga mu kyalo Naŋŋombe byombi biri Buwaya. Kaakati era mu bigambo byagamba waalingawo eryato lye baayitanga Ntamunnyangu. Lino lyakuumibwanga Kalyango Ebuvvi mu Busiro. Kaakati ate era waabeerangawo eryato lye baayitanga Ndiiranjogera lyakuumibwanga Mugula ow'Emmamba. Lyabeeranga mu kyalo Buyira Entebe. Waalingawo eryato lye baayitanga Kigoonya lyakuumibwanga Omutaka Magera. Lyabeeranga mu kyalo Kitinda ku Kizinga Bussi. Waalingawo eryato lye baayitanga Kayirigi. Eryato eryo lye bayita Kayirigi lyakuumibwanga Omutaka ayitibwa Kabajja. Lyabeeranga mu kyalo Kiboga era ku Kizinga Bussi. Waalingawo eryato lye baayitanga Namutebi eryokubiri lyakuumibwanga Wasaanyi. Lyabeeranga mu kyalo Kigungu mu Busiro. Waalingawo eryato lye baayitanga Nakibuuka lyakuumibwanga Mukalazi. Lyabeeranga mu kyalo Kagulube Ezziba. Waalingawo eryato lye baayitanga Waswa lyakuumibwanga Kiyaga. Lyabeeranga mu kyalo Balemutwe. Waalingawo eryato lye baayitanga Nakasiga lyakuumibwanga Mulumba. Lyabeeranga mu kyalo Lwanjaba. Waalingawo eryato lye bayita Nakibuuka eryokubiri lyakuumibwanga Kalega. Munnange lyabeeranga mu kyalo Kyasira. Waaliwo eryato lye bayitanga Namutebi eryokusatu lyakuumibwanga Mmiiro. Lyabeeranga mu kyalo Nakalembe Ezzinga. Waalingawo eryato lye bayitanga Magezi g'omu lyakuumibwanga Galabuzo w'Emmamba. Lyabeeranga mu kyalo Nkuba. Waalingawo eryato lye bayitanga Demberere lyakuumibwanga Kasunsa. Lyabeeranga mu kyalo Ntabwo. Waalingawo eryato lye bayitanga Naganga lyakuumibwanga Ganantaawa. Lyabeeranga mu kyalo Mbiru.
walingawo eryato lye bayitanga Nannyonga lyakuumibwanga Muganga lyabeeranga mu kyalo Kagolomolo. Walingawo eryato lye bayitanga Namuyanja lyakuumibwanga Muyanja lyabeeranga mu kyalo Mukaka ku Kizinga Bussi. Kagolomolo nakyo kiri ku Kizinga Bussi. Walingawo eryato lye bayitanga Kinnyentuntu lyakuumibwanga Mwota. Ono nno Mwota yali yeddira Bugeme oba Nvuma lyabeeranga ku kyalo Kagave e Nalulagala. Walingawo eryato lye bayitanga Nkerebwe lyakuumibwanga Nawalyanga ow'Effumbe lyabeeranga mu kyalo Sazi. Walingawo eryato lye bayitanga Nalongo lyakuumibwanga mu kitongole ekikasa lyabeeranga mu kyalo Bwegeyero. Walingawo eryato lye bayitanga Namunyi. Eryato lino Namunyi lyakuumibwanga Fulu ow'Effumbe lyabeeranga mu kyalo Kisenyi. Walingawo eryato lye bayitanga Kanyenyenkule lyakuumibwanga Nawambwa ow'Embogo lyabeeranga mu kyalo Bugabo. Walingawo eryato lye bayitanga Waggumbulizi lyakuumibwanga Sebugwawo ow'Omusu lyabeeranga mu kyalo Koogero. Ago ge gamu ku maato n'amala tukyajja tujja gabongera agaakolanga eggye lya Kabaka ery'oku mazzi. Nze Kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere biggweredde awo eby'Abasumba biggwera ku ttale.